Nkwebazizza webale kulaba mawulire gano agabootikidde. Bampita yino ssente gusoolwa. Ebintu biri bisatu by'oyina okukola bikwatagane. Ebitala bijja kuba bikutadde. Ky'olowooza oba ekyo ky'okkiririzaamu kuba gw'osooka okikkiririzaamu. Ky'oyogera kiteekwa okuba kikwatagana n'ekyowulira ku mutima. N'ekyokola. Ky'olowooza, ky'oyogera, n'ekyokola. Bwe bikwatagana ebisatu tosobola butakulaakulana. Abantu bazibu. Omuntu ajja gy'oli ng'alaga gulu oba mbaale. N'akibalabalamu nga tojja muwa ssente za mbaale oba za gulu. Ky'ova agamba nti ono kamulimbe nti genda Masaka. Kubanga amanyi Masaka gye bakuzaala. E Masaka joina abenganda, e Masaka biki namanya tujja kukyamukirira mangu omuwe agende e Masaka. Era gamu Masaka n'omuwa. Obuzibuli nti ye agenda gulu kyawulira ku mutima. Ate ayogedde Masaka era nawe sente ozimuwa. Atuuka mu paaka olina amugamba nti ekiri e Mukono. E Mukono kasito otuuka wo bwoti bwekit ne bamubaliramu. Amaliriza agenze Mukono. Alowooza kirala, ayogera kirala. Akola kirala. Tasobola kulaakulana ne bw'oba ofootya. Kubanga ebintu bye tebyegatta. Era n'emikisa gy'okufuna ebizibu mingi kubanga tali ku mulamwa. Bonoobigatta ebyo nja biddamu. Ky'olowooza ky'okkiririzaamu. Ky'oyogera n'ekyokola. Byonna bibenga byogera olulimi olwo. Olina okulaakulana. Tewaba ngeri yonna. Toli mwavu, mutwe gwo. Gwe mwavu.